nano jano mufuna ku Dubai wano ato omunobyeko omulala tosituse mufuna kata kuba mu Dubai twali tufunyemu omwa kusobola kitegeeza kata to ina chusa nsi kiki ekiraga nti ndi muntu muzibu nnyo ndi mubi nnyo kubanga lombera nayo ku show ondaga nti omusajja nyamba nnyo njewe binye bitunga 5 ali abiraba naye agambe Nyondo Dubai abate yakuyamba nga siwuliranga leo tawula abasajja bonna munno bane abasajja bayekubirwa Nyondo njagala ompulire mpulira bali mukuntabula Madbayo gambye eki naddala mukoddomi wange yenna gyali mwebazanyo watuwonya nnyo Madbayo pena mu bitano lwaki ogera bwotyo yatupakkanyiza Nyondo Nyondo kampuleko ekintu kimu siteri kiruma musajja kabe mukazi kubeera na omusajja kituluma nnyo omukazi ng'omuliko wekka ngato nokubira mu message nga twali oba mutawanya tawa Wuli ku Seashell Shipping Services LLC kati no bano bagenda kutuusiza buli kyoyagala ku mulyango gwo bati bakutikkira ebintu by'okuva UAE paka Uganda eno 24/7 service bakutabuliza ebintu mu bbanga mu nnyonyi kugatta ne ku mazzi sea shipment balina roll service brick park service kugatta ne kalonda yenna gw'oyagala okuweereza e Uganda ng'ava mu Buwarabu Seashell Shipping Services LLC guyigala okumanya ebibakwatako kubira Mwami Mustafa ku plus 975588 oba omukyala Nuuru ku plus 9756385382 oba essimu ya office plus 9758888528 ate Uganda kwategana n'omukyala Sara ku plus 25578542 eno Seashell Shipping Services LLC. Why you tease me so? Katuwanjulire GKSF Travels and Best Ways Tourism banono bwe kafulu kufunia visa gatakone air tickets bakola ku fine reduction ne abscond removal outpass ne PCR test bafune emirimu direct ejaba maids bafune Dubai PCC ne Interpol letter tebakusasula kasente konna buyagala okuwebuuzako balina PRO services GKSF Travels and Best Ways Tourism basangibwe Dubai Dira City Center Achiko Business Park Building L5 office number 5 0 obufune ku simu 052337 beba GKSF Travels and Best Ways Tourism. trespassing kuba badde subira kuba kweno show na kuwali ajenga twayombye kubanga zebwe mfuno obuzibu n'ekitonde nga kisajja era tuba nanjawulo basajja bonna muli kyeki nako wakola n'atakusasula n'omusajja atebera mukola kokka naye nga kansoke twala obuvunanyizibwa okubuuzaako n'abatulaba abatugoberera ogulamu yaffe akafeche mwebale kujagala na kufolowinga mukola kyamaanyi lwakuba tera munaye mukulu Mark Media omuto munene nnyo nesigala kibadde ki nandi badde kifamu ne Dubai kubanga Dubai mwina olukolo nalwe mwabadde mbaze n'Ennyondo ono tewali tufuna obutakkaanya naye bwekibanga ate ebbanga limaze nga sikula wange baddeyo nga wajje sobirabikamu ayinza okuba nga si yegwe naye ate era naawe ogwayo mwena muli kyeki abasajja muli kyeki asajja mbwa abasajja mbwa bwendeta n'ekirindi kyembwa osobola okulaga mu bbaawo nange omwana abadde kyoto mwali wala kugabe tali era mwali nebanga ozirawe bawo nene kakyali bbe Dubai buzibu kinyoda abadde ki assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh musiibye mutya mwenna abekubidde kuba Nyondo Media n'abeesinga ekizibu kya twebaza nnyo okubeera nti mwayo obudde bwammwe ne mulaba videos z'abatatero n'abasubscribinga nammwe abatannaba kusubscribinga ne mbasaba mubeere nga musubscribinga mwebale n'okugoberera puroguramu yaffe akafeeki Dubai Mark Media takusikasika kuba manyi byakubimanyi bingi ndaba badatandikiddewo naye nentulaja tutalagira dda nti alina ebyama by'omuntu byasirikidde byawulira nga ayagala kusosootola
soya soso tulabye mabyango. Ogwo mukwano omutuufu omutuufu kangaye n'esisotolera. N'Ennyondo kimanyi nti abantu bafiira mu nnyumba ne bafiira mu mamotoka oli n'apaakinga emmoloka ye n'agwa mu nnyanja ne yetta ng'alina byasirikidde ku mitima nga tabyogera. Kati osikasikampeeko owangaala nabo wano oba tosobola tubulira ku bizibu ate ng'otya n'obbibulira abalabi bano abakuwagidde ebbanga lyonna okuva lwe watandika okubaweereza. Kati osikasikampe obagambe. Yogera kuba olaba abantu baleeta ebizibu byabwe ne babikutunuzaamu abalabi ne babasalira ku magezi ne babawa ku magezi naawe oli muntu obako ofunye obunafu. Watuukira okireta kiba kimususeeko. Watuukira okireta kiba kimususeeko. Kati Madubai nabo oba omusajja yakusabye eddeeni ey'omwana kyobadde nga tonnamusaala. Yeni mwana kyati. Ono ennyinyi ng'olina mu lubuto omusajja ayinza okuba yakusabye eddeeni naye nga kyekyakunyiizizza. Oki ekikakasa nti nafunamu era okwekengera. So bwena kulaba olina olubuto muli nayo nasala nayo oba logo oyo oba ye trademarkayo naye abantu balina trademark mulimu abekuba ttatu oli n'asiika ku mbiri ne ziba za brown kati naawe kaddayo weebuuze lubuto kyotazawula omwaka ku mwaka mwezi ku mwezi mwaka ku mwaka kyeneebuuza naye mbadde nzesa maasoke nkwemu guno gukugweremu guno yegukugweramu nga toluzadde awo ntandikewo ddala okubuusabuusa naye saala bantuuze mu bigambo naye ate singa kulugweramu nga toluzadde ngenda kufukumula wiino kubanga nnyina soosi nnene wakati olina olunaku lwe waŋŋamba olunaku lwe twasinkanako no ng'ajangu obuuze ku mwami alimumonoka nga alina ebbala wano kugulako kate waliwo juuzi era waliwo gwe waŋŋambye okubuuzaako ate nga ye nemwetegereza ng'ebbala teririiko olina lisamwetegereza feesi ngamba ngulu bwati bwakivuse sokoleke bino tubyoga tuli kumpewo oba byakusalwamu oba byakugendera mu program. Nze buli wembeera ku show njogera mazima ebyokusaaga tubisaaga tuli eno ebbali fekka naye bwembeera ku kamera ngaba mazima kubanga abantu babeera bajja kusaba obujulizi ne mmala njogera wano ebyekisiru nga si mazima nsobola n'okunsuuwinga naye kumpewo njogerako mazima gokka ge mmanyi nti nsobola n'okuleeta obujulizi. Kati bino bigenda kulekebwa byakusalibwamu birekeemu ate kakati amazima lwaki obeera ogajjamu ku show yo toyagala ku mazima lwaki onsikasika Madubai Nyondo buzibu ki leero sooka onyonyonyolemu naye omusana gumwokyeza nnyo amaama mwali mbadekawo ng'omuntu agala n'akusikasika nga n'akugyamu olugambo lw'otandivuddemu n'akusikasika mu nda naye actually edda nalinga ndi mutoye ate okusinkana abantu abatambulanga osobola okusinkana omukyala oba omwami ng'atambula n'engolaba ayogera bwakola bwati ate ebiseera ebisinga nze nabatyanga nga manyi tibabeera balalo nolaba maama gundi gwomanyi oba taata gundi naye ng'atambula akola bwati n'ayogera nayinya omutwe neyeesooza kati ngangamba negamba amanyi kino nti taata gundi yagudde eddalo nti ate lwaki musanze ayogera nga bwanyinya omutwe so kati bo bamaama babakola ki bamanyi so recently ate gwoba okikoba tukola ki tomanyi nadde empita ayitaawo ikustuti ntambula mpolampola kubeera ngenda akola nti ojogera kitwakisooza olina kuteka vidiyo n'agamba nambuuza ne kiki ekigenda mu maaso n'atagwa ddalo nagenza okulaba n'okukijjukiramu nti nakirabanga ku bantu tiryabanga ddalo nti omutadde akudde eddalo bagenda kuwa ddalo naye ebintu bingi byetuyitamu okimanyi nti omuntu abantu abamu tuli balamu naye nga tetwandibadde balamu nga sawa twandibadde bafu naye nga lukujjukujju nampaka nitulemerako ntubeera balamu kivuga okizaawe buzibu ki naye eriyo omusajja asobola okubeera content n'omukyalo omulamuzi n'agamba nti ne mukyala wange as long as you provide everything like omukyala kyoba otemeka okukola kyeru providingira omwami olina okukola kino nekola kiri n'okulembeza empisa byonna n'obikola n'ebiggwayo empisa nzimazeeyo oyimbira bbaawo oyimbiramu laavu yakoze ekyati teri yeeyombekera ng'ali lubuto nedda nyabo sikirabangako oli ng'ali lubuto nga yeeyombekera
Zikisinga okwebuuza mu Dubai simanyi. Nenga ndekuno omulamu wa mukulu nnyo kwogerako. Kubanga nze neewuunya nnyo simanyi lwaki omusajja kiba kizibu nnyo okukonsentratinga n'omwami n'omukyala omu. Fe tusobola okukonsentratinga n'omwami omu n'okonsentratinga n'obeerawo. Noba nga waliwo ekibulamu sitiiru n'ogamba mwami. Naye lwaki abasajja tebabeera contented n'abakyala baabwe babeera nabo? Lwaki omusajja baagala nafuna omukazi asooka okubiri? Bw'onyumiza emboozi eno okuva w'ogitandisa omanyi nze nnengerera wala nsomera ebbaluwa mu bbaasa n'abayimba ebiseera ebisinga ayimba oluyimba nga kisinziirako ekyo kyabaakoze eki kyaba ayiseemu kati Nyondo omulamwa guno gwaleese alina okuba nga kulabika kuliko ekintu ekikuli emabega waagwo nga tetunnagutandika. Waliwo ekiri emabega ekitali kituufu okuba nti oleese guno omulamu aliiro kunziba ku muntu omulala oba kuggwe kuba oguleese na busungu olaga okijja ku mutima kale kwega mwenza n'okuttiramu omuntu guno omulamu gwaleero singa omuntu taba ku sayidiyo kati sogoleke oli sayidi ki ekiriwa owagira omusajja okufuna omukazi omulala oba okwasa omukazi omulala oba ate okiwagira kiwagira lwaki osemberayo nsonga za byakwerinda nga omuntu nsobola osemberamuuko eri okkiriziganya n'omusajja okuwasa omukazi ow'okubiri kikkiriziganya nakyo sooka obuze mama Dubai ndabe mama Dubai kyagamba mama Dubai okkiriziganya omusajja okufuna omukazi ow'okubiri bali okkiriziganya nakyo ebintu bino bya mirundi mingi nnyo kyandibadde kirungi naye kwedda kirungi ogenda kuwe wantu wamu afune wantu wamu weyemeeza abenga nze mama Dubai okkiriziganya omusajja okufuna omukazi ow'okubiri oba ogamba omusajja mwene mukazi w'omu singa aba afunye omukyala nga mulungi bamulimu abantu bebawasa nafubiri ate nekyo osobola nga wawasaye n'oyita mu kkubo n'osanga akaana nga ko mazima tekayitikako okitegeera naye mbadde nsaba mama nzo ntunuliza bukambwe mama Dubai mbadde nsaba onkwate nga bw'okwata mama Dubai mama Dubai sooka okiddemu mu butuufu bwakyo obutuufu bwakyo omusajja yali asaana okubeera ne mukyala wo okitegeera olw'ensonga nti abasajja bano bw'afuna omukazi ow'okubiri oluusi aleese omukazi omuloga ennyo omutemu ennyo mu maka kigenda ponyabonya abaana bo bano ate basanzeewo kati ennaku zino bakyala bataavu bazibu nnyo okusinga baleeta obutuusinga ne ku bantu bebasanze mu maka kakati kyandibadde kirungi omwami n'abyala mukyala we obufumbo ne butambula bulungi waliwo okubanga mukyala mukulu yazala abaana nga bonna tebategeera omukyala mutale yalinamu abaana asalewo aleme kubeera nekyekubira asalewo wamubanga nze omusajja abeere n'omukyala we mama Dubai nkutadde mu bitiibwa by'amaanyi ogambye ki omusajja abeere ne kyalisanje muntu n'abeera n'ebbaawe ebyekka bw'ogamba kibeere kitya lwaki aba afuna omusajja ow'okubiri lwaki aba afuna omukazi ow'okubiri kati osobola okuzikiriza nefuna omusajja ow'okubiri kiva ku mpisa zaffe zetweyisizaamu omusajja ng'ofuna waki omusajja ow'okubiri lwaki oba ofuna omukazi ow'okubiri omusajja ow'okubiri mwagala munsiiga obulwadde nze ndi musajja neetegereza nze omanyi nti abasajja tutegeera nnyo naddala omusajja nze nemba mu nsonga z'omukwano nze nsobola okwekontrolinga naye gwe omukazi n'omala ofuna omusajja ow'okubiri gwe abakazi akategeera emba mu mukwano kaggwayo mangu temusobola nakulowooza kulya musajja nti oba ayambale kiki oba okitegeera naye nze omusajja nze obwongo eva mbeera stede so kakati nze sikiraba muzibu omusajja okufuna omukazi ow'okubiri era bba waba yafunye omukazi ow'okubiri kubanga tuli kukigwana eno shi eneesoboka naye njalemera ku nsonga labayo omanyi lwakigamba kyandibadde kituufu afuna ow'okubiri Uganda nga bw'ogiraba singa ngera ku makyano enkuwasa n'ozaala ebyana nga byonna bisirusiru kitegeeza bwe mba sirinaayo mukazi wakubiri ngenda kubeera n'abaana nze mukama yangerera bubi nazaala basirusiru sirinaayo muntu agenda kunnyamba mu bukadde naye mba nawasa abakazi bange babiri gwe nawozaala basiru oli ow'okubiri abeere yakola ki yawasa abagezi ate bali abagezi basobola okuyamba bano ababa baki abasiru ate ekyokubiri omukazi buli wamanya nti amaka agali mu bwomu bamanyiira oba kitegeera bamanyiira nnyo nnyo nga bw'okiwulira olaba Rozet
ekitale kyakayembu nayinza ozale n'abaana abasuusi ngeri bagezi omanyi nti obondo yajja yeenoona abaana bo kyekireetedde okuba nti nomupasa n'abeera ne mukyala we ate abeera atya kubanga olaba ekisinza okusiga amalo togamba wamma waba n'abakazi babasikamu onakasetimidikokoza amabega kaawo ebiseera ebisinga abasajja bamanyi nti bwakeera ku makya n'akuzimbirayo ennyumba n'agiteekawo awo okitegeera aba amaze n'akeera ku makya n'akufunayo akatambula n'akakola ki n'akateekawo n'akeera ku makya oba n'akuwa buli kintu kyalowooza nti ojja kubeera satisfied nakyo okitegeera teri mukazi n'obeera nga bakedde ku makya ne bakukwasa ebigoga nga byenkanawa n'obeera satisfied nga bakutaddeko omukazi kati kangunyako ekintu kimu olaba ne mu bizinensi bw'obeera okola bizinensi ng'oli bwomu oluusi edduuka oligulawo saawa z'oyagala naye bw'obukeera ku makya n'ofuna neiba ng'atunda by'otunda mwenna nga muli mu competition oba obadde okamula okutunda nga amazzi togafumba otandika okukola ki otandika okugafumba kati n'abakyala bano bw'akizuula nti wafunyeyo omukyalo owokubiri akyusa mu mpisa ze abakazi bamanyira ennaku zino bw'otamuteekako mukazi wakubiri asobola n'okukubira mu nnyumba naye bw'ategeera nti alinayo munne bwe batunka bonna abadde tafukamira kubuuza atandika okukola kikubuuza abadde takuwa mmere mu budde atandika okugikuwa oba okitegeera so ekyokufunayo omukyalo owokubiri kiba kituufu tho kyenaamira basajja bannange bw'oba ofunye omusajja omukyalo owokubiri n'omukyalo n'asooka sigala ng'omuwaki ng'omuwa ekitiibwa making sure omuzimbidde omukoleddeyo bizinensi n'abaana basoma abakyala omwami bw'afuna omukyala owokubiri tekikuba reason bano abaana be bagenda okuzaala ebbali basobola okuba nga be bagenda okuyamba abaki abaana bo nga be balina emikisa nga bano ababo bozadde tebalina mikisa oba kitegeera atya mpozi nga nakufuna tonjagala nga lwaki akutama wamamukwano mbitibyo byamaanyi ennyo sina kyenkwagaza kugatako omutu wa kubiri sina kyenkwagaza twala akayumbako twala obumotoka bwo n'obusente Nyondo kati manesaba nkubuulireko ng'olinga muganda wange ate nkubuulirirwa kudakiika n'okufuna omusajja akusimbira n'akuwasa nakkiriza n'akufunisa tugabe n'akuyamba n'akufunisa n'olubuto kubanga basajja balina kuzuula tebakyagala nakuzaala ate ekyokubiri abakazi muli bangi nze nagendako mu ddwaliro ng'abawala abaana ab'obuwala bazaaliddwa bali mu 40 ng'abalenzi abazaaliddwa bali mu 4 kaakati bwe munaagamba nti buli musajja awasa omukazi omu bano abawala abalala banasigala wani agenda okubatwala bafuuke basisita ekyo nakyo kirowoozeemu nnyo ne bamwe babazaala abaana babeka nsaba onziremu bamwe babazaala abaana abawala bali bameka kakati njagala nkubuuze singa buli musajja anaawasa omukazi omu baganda bo bano abalala banaasigalawo ate nze nina n'ekintu kyenjagala nze nina n'ekintu kyenjagala kituukemu singa kyali kisoboka omusajja omu ng'asobola okuwasa ne mu famire emu kakati Nyondo nga bwekedde ku makya nenkuwasa nentwalirako ne witini muganda wo mwena ne batwala lumu kuba eba famire emu kati ne mbanga mulwanira kimu sibendaako obugagga bwange bubeere nga butambulira mu famire yammwe kubanga kati tata mwakedde ku makya azadde abaana abawala 20 bonna ani agenda okubawasa nga ate neiba wamwe azadde abalenzi 2 tola nti abawala muba bangi so ate bwe kibanga nze ndi musajja omu nvuddeyo ne mpasa abawala 5 mu famire yammwe mujja nakwekontrolinga kuba muli ba Luganda mwekubirako lyakasimu walo wangi Nyondo umalo ali eyo kya atali yaleka ali wa witini wangi umalo ali eyo ali eno kale awo musanyuka mukola ne group kuba muli ba Luganda mwayonka kuki mwayonka kulimu musobola okukanya tewagenda kuba okwe osobola okuloga witini tosobola muloga kuba muganda wo kuba kitegera tengezako kuba Nyondo so omukazi yenna ng'osobola okunyiga nti olwokuba bbawo yawasizza omukazi owokubiri ekyo oli ku kikyamu nnyo sanyuka kikubira na mu ngalo kubanga bw'onookinyiigira kitegeeza onyiigidde ekintu ekiwa bbaawo essanyu omuntu yenna akwagala olina kusanyukira oyo gw'oyagala essanyu era kyewunyisa nnyo okulaba nti ekiwa omwagalawo kikubire mu ngalo kyewunyisa nnyo okuba nti ate gwokera ku makya n'onyiigira congratulation yimba akayimba congratulation
Muhene ekirabo kola cake. Happy welcome our new wife. Muwena amagezi akole WhatsApp group akuteekemu n'oyo omukyalo omulala gwe yafunye. Nga bwagula poloti agikuba ekifaananyi jjulu n'agipostinga mu group ne mumanye ebyobugagga byammwe. Naye ebbanga ly'onomala ng'omunyiigidde agenda kuba alina ebyobugagga by'atagamba. Oli amuwa emirembe gw'agenda obbigamba. Naye kati kankubuuze kwogera otya ku makya n'onyiigira ekintu ekiwa munne emirembe gw'ate nga ly'ennaku lyo. Akati mukuluma ku media. Keeta ku makya n'enyiigira ekiwa munnange emirembe. Gwe n'okikula ennaku yo. Wekera ku makya nange ne ngamba nti yo omusajja ow'okubiri. Ng'omufuna otya Nyondo ng'omufuna otya omukyalo ow'okubiri gwakirabawa omukyalo ow'okubiri wakirabawa sooka mbe wakirabawa ng'ofuna otya omukyalo ow'okubiri ng'ofuna otya omukyalo ow'okubiri amanyi ogenda gajjamu kitegeeza keya togenda gibalansi nga kati kankulako ekintu kimu omusajja ne bwakera ku makya n'azaala abaana 20 ku lujja kino siba nkyogera nakyo nga abazaala ali wa maama we aba ku kyalo bayitawo bagamba mutabani wa gundi amuzaalidde abazzukulu naye Nyondo n'ogera ku makya n'ofumula abaana 10 ku lujja muwala wa gundi yadiba abaana abazaalidde awo ku lujja so omuwala yatondebwa nga alina waakoma okiwuliriza omuwala baklanti baffe abalungi balamusizaako nnyo amannya gange nze Nyondo witi omugaane mu bitiibwa eby'ekitalo mbaleetedde ekizigo kya Nyondo Glim ekizigo kyaffe banna ekizigo kino kirungi nnyo otandikira kulabira ddala ku nze kennyini bannange nnyirira bitya kizigo kirungi nnyo ndowooza nange muba mundaba kijjamu black spot kijjamu pimples twakuleetedde sayizi yonna ey'essente zo kizigo kirungi ddala bannayinange musobola okulaba kasikini kange kali kwalaali temuli filter eno kamera ate n'ekirala siriko ka makeup bana emikwano tubeebaza olwotusupportinga mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwera mugende maaso n'okusupportinga naffe tusobole otwala program zaffe endala mu maaso mpozi n'ekirala tulinawo wano buwig bubuno nga kano kenyambadde kawigi kalungi nnyo kumwe abatagala kusiba nviiri oba batagala kumala budde mu saloon osooka teekako nga nze kuba nange sirinaako nviiri ku mutwe nkataddeko naye era ndabika bulungi mpozi n'ekirala ekyenviiri nsiba enviiri yonna gy'obeera oli oba oli mu kiyumba oba oli luddawa nze yonna nzija oba nnumba wano wendi ku bbeeyi ey'okuteesa etali ya mpaka mpozi n'ekirala yes tulinawo ebintu ebirala wano tulinawo ebintu by'abakyala eby'omu kisenge n'ebyabaami tulinawo manipawa w'abaami n'ebyabakyala biyitirivu ddala besobola kumenya bannange naye nga byebyo ebiri mu store yaffe is that necessary yatondebwa nga alina wakola ki nga alina wakoma so temulina kusukka ekyokuwasa abakazi 2 3 4 ekyo mukirekerefu oba okitegeera lwaki omusajja alowooza nti lwalebera nga afunyemu kasente kawera aba alina okufuna omukazi ow'okubiri lwaki omusajja kati abasajja abamu ojjagenda okutunira nga bambi mukika famire zaffe nfunda okitegeera mulimu abantu nga talina kika talina famire ng'okwasa ekika kiwere okuweza kosta abaana tagenda bafumulamu omu mulimu abakazi nga mulina n'obunafu mu kuzaala ozaala baana bawala bokka ng'omusajja ayagalayo ku baana abalenzi mulimu abakazi ng'ozaala baana baddugavu bokka mulimu abakazi ng'abaana ozaala basiru bokka nga nyina okugenda nzaaleko ne ku bagezi kyere sobola okukoma wano we tuba tetunakusa nsonga tesobola kukoma tesobola anti kimanyi nti temuli nessanyu ate kati nedda sookoleke bw'oba ogamba nti lwaki ekiwa munnange essanyu aye nzibe ennaku yange kakati nange obanga kimpa essanyu kufuna musajja wakubiri nembeera n'ababiri nga essanyu lyange
Lwaki ebeera ennaku yo naawe? Anti waliwo ebintu mu nsi nga byatondebwa nga tebisobola kukyuka. Nga bw'olaba nti omusajja yatondebwa nga tasobola genda kumuleba kusindika mwana. Kakati ne mu bakazi bwe kityo bwe kyatondebwa nti omusajja yalina okukola ki? Yalina okuwasa. Era omukazi bw'akeera ku makya n'awasa omusajja, ffenna ku kyalo tumulaba nti abeera akoze ki? Abeera awemudde. Oba okitegeera? Tumulaba nti abeera awemudde. Era ne mu kibira wabaawo akulira ekibira. Wabaawo ensolo ezikulira ekibira. So kakati ne maka omusajja y'ensolo ekola ki? Y'ensolo ekulira ekibira. Y'ensonga yange eyo maama. Nga tugenda okuwumbawumba Mama Dubai. Mama Dubai yakkiriza kye njogera. Wamukkiriza? Ate tunaakola ki? Mama Dubai wamma baawo bw'akeera ku makya n'awasa omusajja owokubiri, omukazi owokubiri onoba. Bawange ng'akedda ku makya n'awasa omukazi owokubiri. Ate olumuntu noba naye ng'ate oluusi buto. Oshegera obuto butwetera nnyo. Kati Mama Dubai sometimes mulimu baawo bw'akeera ku makya n'awasa omusajja omukyala owokubiri onoba. Ate kati kiki endi mukola ssaawa eno? Kati ogenda kunoba? Kiki endi mukola ssaawa eno? Ogenda kunoba? Onobe n'olubuto. Ani agenda ssaawa eno? Kati ani agenda ssaawa eno ndi wuwe? Ono mwana akaabya kajanja. Kati ani agenda okuwasa n'olubuto lwo? Ani agenda okuwasa? Ani akugamye mbuno? Ono mwana alina kajanja. Olina sengaawo. Nyondo lwaki tokkiriza n'embeera sengaawo? Kuba ndaba nga nnyinza okubuulirira obulungi, nnyinza okussa mu layini n'omusajja n'alabira ddala nga yafuna omukazi eyabuulirirwa. Okimanyi ekintu ekyo nzikiriza kyogamba saabuulirirwa. Kiki ekisikoze? Seolaka olina basenga bano abagule nga takuwa nnyo bulungi budde. Naye nze n'embeera sengaawo Nyondo nnyinza okubuulira ne nkuyigiriza bye bakwata omusajja. Kati oyo omusajja atwala nti yafunye omukazi owokubiri, naye oyinza okuba nga nawe obadde olina by'otatereeza bulungi. Nkubuulira. Olina okuba nga nawe obadde olina by'otatereeza bulungi by'olina okukyusaamu. Ng'ate munnoowo gwe yafunye agenda bitereeza. Mama Dubai oluusi kutegeera sometimes. Okuva ku makyala eno omusajja alina okufuna lanchi tagifunye. Obitegeera ebintu ng'ebyo. Mama Dubai ogwa ku side ki maama? Sina side nenze ngambe kyo tekikunoobya. Ekyomusajja okuwasa mbu awasiza tekikunoobya kuva mu maka ng'olina olubuto. Nze mbanyi n'omusajja oba nga mulinamu olubuto oba omwana. Sinooba. Kuba obeera bba wange mwe baleese ne mujja ne mundekawo ne maa ne mugenda. Ajoza kugamba nakoze ensobi? Era yo nsobi y'amaanyi okunoba ng'olina olubuto. Mbunzireyo. Ddayo na weetonde. Ddayo weetonde. Kuki Mama Dubai? Tuddayo babiri. Gwomanyi nti bino by'oli mu kuva ewaka n'otambula omusajja atulere n'alowooza nti kataka agenze wa taata wa mwana w'omutuufu nga yeeyo wa dupu nga ye kyalowooza. Totuulako waka. Okitegeera buli lunaku n'opostinga ekifaananyi ku Facebook ng'olina ekifo ky'olimu. Tolina weekubiddeko ekifaananyi waka sikirabako. Eva oba olina wooli. So kakati nzikiriza mbeere sengaawo nga nze sengaawo omutima gwo, nze sengaawo olubuto lwo. Nga nze nkubuulira nti omwana omuwala omufumbo yeeyisa bw'ati. Nyondo wali opostinzeeko bbawo ku profile picture yo. Naye abyagala bimuluma. Okitegeera ebyo byonna abasajja bakola ki? Babyagala ojja kwesanga ng'oli gwe yakuzizzaako abadde amupostinga. Oba okitegeera naye ng'ebyo byonna tobikola. Okiwuliriza? Kasa amupostinga olaba nange simumanyi. Aye n'ekirala Katonda bw'akuyamba n'akuddiramu abakazi bwe muzaala. Akazi bwe muzaala. Mama Dubai. Wuliriza akalala kati kenda okubulira abakazi be bazaala batera nnyo okugejjuuka n'ayitawo. Bw'ozaala olubuto lusibirewo. Kafiga kasigale nga kyekyo kafe siko badde okakuumi. Oba okitegeera nze nkubuulira. Nange simulabangako. Omukazi katali mu Dubai. Amwali. Era Nyondo mukubira essimu n'omuwulira omwami ng'ayogera mu background ne face tosobola giraba. Kiki? Tonnasala oyinza okuba nga naye tonnasalawo. Kyekizibu ekitawanya abaana bala kati ate nga yafunye. Lwaki mumpunza? Mwena muntabula. Sikutabula naye ngeri tekikunobya kuva omusajja alina omukazi omulala. Kati Mama Dubai ogwawa emotoka kikisula gyegulira. Omusajja awasiza omuwala omulala. Naye kati kankubuuza ekituufu bw'onobeewo ani agenda okugumira empisa zo? Nyondo ensi yonna yonna nga bwekumanya ani agenda okugumiikiriza? Sooka ombuulire ani agenda okugumiikiriza? Makumidia. Nedda njagala ombuulire. Nga tugenda kumanyiko kennyini singa wali musajja nga gwoli musajja nga waliwo omwana nga ye Nyondo gwe kenyi tosobola kwewasa. Okimanyi?
Maka Media. Ogera kupe ensongezo 5. Lwaki onda mu kifaananyi ky'ondabamu lwaki ogamba nti omusajja yannyamba okumpasa nze mubye nnyo nze alina empisa zisembayo nze mulogo nze mukyafu ensongezo nga ziggumidde. Lwaki wali e Uganda tewalina musajja lwaki wamufunira kuno e Uganda tewali muwala? Nali saagala nali sinnakula gwe wataagala nali sinnakula nali ndi muto oli mukulu already ngenzo kwanga oli mukulu ngenzo kwanga oli mukulu nemo omusajja oluusa ntabula makulu ngenzo godiro waliko omuto Nyondo gwe waliko omuto nze nadda ne ku channel yo nengoberera okuva watandikira Nyondo ngere ebintu byonna byogera bya kikulu ng'ate tolina musajja ng'oli Uganda okiwuliriza ng'oli Uganda naye nga tolina ki era bakukyazaako ne ku abagita sanyuka ne bakubuuza olina omusajja nedda nga ate oli mukulu nengamba omukyalo omukulu ono atalina musajja buzibu ki kati omusajja yakubula e Uganda nojja nomufuna ku Dubai wano ate omunobyeko omulala tosituuse mufuna kata kuba mu Dubai twali tufunyemu omwakusobola kitegeeza kati ate olina kyusa nsi kiki ekiraga nti ndi muntu muzibu nnyo ndi mubi nnyo kubanga lwombeera nayo ku show ondaga nti omusajja nnyamba nnyo njawo binye ebintu nga 5 ali abiraba naye agambe Nyondo mama Dubai oba teyakuyamba nga siwulyangayo olutalo lw'abasajja bonna muno banne abasajja beekubye lwa Nyondo njagala ompulire namwe nga mpulira baali mukuntabula Maddubayi ogambye eki naddala mukoddomi wange yenna gyali mwebaza nnyo watuwonya nnyo Maddubayi pera nawe bintu 5 lwaki ogera bw'otyo yatukakkanyiza Nyondo Nyondo kanguleko mu ekintu kimu nsi teri kiruma musajja kabe mukazi kubeera omusajja kituluma nnyo omukazi ng'omuliko wekka nga nokibira mu message nga tewaliyo bamutawanyayo no soka loka banafuna damage nga mama nze okusanga obusanzi mukyalange nga mulikozeka nze nyina okukebera essimu ya mukyalange nga alinayo obusajja obumusumbwa I love you naka blockinga era bwensanga tewali yamukwanye kinuma nnyo twanenga banafuna damage nadda nensoka ne mutunuulira okiwulira nengamba kiki oba nga nekumidde nnyo ku damage eno embeeko kyembagamba mulimu lwentuulaawo nendowooza nti bagendagendako mu bannange bagendeko nkoleyo kasho ngaako nzikakane naye nze nabaaki nalyaki lwaki buli muntu andabira mu sayidi eri ndi mulogo ndi mubi obulogo kyo babi bakuwayiriza naye kiki ekinfuula omubi Maddubayi Maddubayi buli lwentula ku show ne Mac Media yayine endowooza egamba mbuze Rozet mbu toli musajja njagala Nyondo kankuleko okimanye ebbanga lyanze omusajja owange yakola kyamaanyi nnyo era ngenda kuba bivi mwebaze kiki enyo mu Maddubayi kiki yamutegekera kirabo kankuleko ekintu kimu yakukakkanya bulungi kati Nyondo kankuleko ekintu nze ebbanga lyonna lyetukoze akaffecce twakolako ne mama Dubai ono nze nyinayo abasajja baweranga 5 baali bamperezaako message nga banga abanaayo omukyalo oyo tumwagala nti aliwa mama Dubai naye kyenneebuuza ate nga ggwe okyali muwala muto owuliriza lwaki ggwe sinnafunayo muntu ampereza ka message oba olweza lubulamu kati era gwe ne bakunaza kibira kirambe ekyolweza mulimu omuntu nga ye yatondebwa bw'atyo kyova olaba nkugamba bino byoli mugamba nti kunoba Nyondo decision okoze enfu tegeza nzireyo dayo tonoba ze nkubuya reka nakaseera koli mukunobera mukazibu nya akaseera mwetagira okumenya onobe okumenya bye biki Maddubayi yabimanyi nange yabinyumiza abakyala b'embuto bano bamenya omenyere mukaseera akokumenya ono mwana abadde ki okumenya bye biki Maddubayi yakunyonyola na biwuli anti oluuto letuuka myezi 7 oba 6 ng'omuntu otandika okumenya bamenya batya omenya atya waliwo eddagala alina omenyesa naye oluusi nga bbawe yamuyambako bamenye babiri ogenda kola otya Maddubayi akyogedde nga bbawe yakuyambako ogenda kola otya bw'otamenya tozaala ozaala naye era weewala okulongoosa osobola omala nalwo emyaka egyo nga tomenyeza egyo ono mwana alina ekizibu nga tomenyeza egyo
era abasawo ne bagamba dayo ow'omusajja oba omunyiza omwetondere musooke mumenye odde. Nebabanga yakunyiziza gw'olina okwetonda. Kano ono benga olubuto lwako ennaku nnya. Asha obadde ki naawe? Omwana we oba wemudde. Ndina munno nnyo mbadde sikubuusa mbadde nyina okuleka ogenda oboneebonera eyo. Naye olaba nkigambye. Nze nkubuulira. Nange simusemba kunova. Kaba kaseera kabi nnyo. Kusobola ng'onobye. Kabi nnyo. Musajja yuyo abadde akomye. Sha. Loze tutanyigirwa mutooke. Sobola ogaana okumenya n'otukozaala omwana n'asoosa lubuto. Asobola asoosa lubuto. Tusiibule. Ojatebera wano bwengambira omwana n'asoosa lubuto osiibule tusiibule okitegeera. Bannange oba omwana asoosa olubuto oba asoosa mugongo oba asoosa bibegabega byonna byanasoosa kabikole ki kabisoose akaffe kye naye nga nyina akansigaddemu buli wentuula ku show ne Media ne Madubai naye agambye Rozet kale mpulira nga kinsigalamu kubanga ekituufu sikimanyi kyendi nange ate tebambuuya tebambuusa kiba kibi nnyo omuntu okubaawo ng'olina kyoli ekiri dangerous oba kino kiraga nti kiri dangerous naye nga tokimanyi tebambuusa naye nga bagamba mbutaata nti tatakali munda nti oli musajja njasa byaggu obabyogera Man of all seasons blaza njasa biggu. Banange Man of all seasons akaffe kye mbadde ne UG Media musobola munoonyaako ku UG Media YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok ne Madubai ne munoonyaako ku social media platforms ze okujjako YouTube ya mulema naye nga mwena abatuwagera ku Nyondo Glim mbajukiza nti ate yeteekamu ensimbi nezibeera nga zino show zigenda mu maaso mugende masobere nga ate mutufollowinga mubeere bulungi. Omuganda agamba okuddiza guba mwoyo ate era agamba etasiima ebula agiwa. So yensonga lwaki naffe tusiimye ne tusalawo ate okuddiza eri ba clients baffe aba Nyondo Glim mwenna abatuwagidde ku products eza Nyondo Glim naddala ekizigo mwebale nnyo mwebalire ddala era nga mbakakasa nti olunaku olwayo tusazeewo okubawa offer yonna gy'obeera oli nga wandiyeetaaza ate okubanga otambula twahaddewo entambula zaffe zino ziri bbiri era nga just oprovidinga kasente kamafuta kokka ne babeera nga ate bakusaabaza yonna gy'obeeyagadde okubanga ate otambula mpozi n'abasigadde mwenna abandiyagadde okubanga ate mutambulako mu Emirates ez'enjawulo naawe oprovidingayo akasente akasaamusaamu tulina abagoba baffe babiri ate nga bali licensed era nga beegendereza nnyo ku nguudo babasaabaza bulungi nnyo okuleka mpozi naawe ng'olinayo obanga emikolo ng'egyo nga wandiyagadde okubanga ate ofuna entambula tusobola okuzikuwa ne tuteesa n'obeera nga ate ogusa ekintu kyo obanga ne badreva bamu beetaagiddemu nabo n'obeera nga ate okola nabo bannange tweyanze nnyo era nga tubasuubiza nti ngaffe aba Nyondo Glim era n'omwezi ogujja tugenda kwongerako ate entambula ey'okusatu kwegamba tubeere nga tugonza ku ntambula zammwe naye okusingira ddala abaana abatuwagidde ku Nyondo Glim mbakakasa nti just wandikako erinnya lyo oba oli Abu Dhabi oba oli Amlu Queen oba oli Sharjah oba oli Fujairah teekako erinnya lyo nti nze Nyondo Rozet Nyondo Glim buli mwana yenna eyatuwagiddeko nkuyina mu kitabo era driver wananzi ajja nantuukirira nja kukeberamu obanga ddala kituufu mwoli bajja kujja bakulu ne bakusaabaze yonna gy'obayagadde okubanga okola ki ng'otambulira era nga twongera okubakoowoola mwenna abaana bakuwagira Nyondo Glim mujje mubeere nga ate mugula products ez'enjawulo tuyina emmere yonna okuva e Uganda tuyina products zonna zino ez'abaami ez'omu buliri n'ez'abakyala okwetereeza era nga n'ekizigo kyaffe kirungi nnyo tetwerusa wabula ngwegadde lightning tuteekako bw'onaagala okulabika obulungi okufaananako ngaffe oba n'okutusingako yita ku namba y'essimu 0524680778 ate obeere nga ofuna ekizigo olabike bulungi. Banaye nange neeyongera okubeebaza mwebali tusapootinga banaye tuli basanyufu nnyo
bagamba etasiima ibula akolaki agiwa ebintu byentambula tubigonzezzaamu banaye mukama batuweere omukisa gwe wenna akozesa Nyondo Lim tojjanga okwo